Ngabu wala baka kati Rubongo ya buata vaku Bobi Wine. Asoma MPIKI za Bobi Wine. Rubongo ya buwalikati. Taina cha agana. FDC wejo kwega tanga gamba. Welcome. Mujukiroko gwe mulimo gwabesi gwasoka. Nafufugaza potential baganda soldiers bonna abaali batendekeddwa mu kiseera ekyo. Omuli balukwago, basemujunganda, banamboze, ba kali amagwa. N'abalala mbamanyi. Besi gye beyatuulira be. Katibesi jebe wamu labo mulilo guzikira. Neba seti nge kibine kipia. Neba chua Rubongo ya. Elana ye. Akute. Bulimwana Muganda. Wamu na Uganda. Eyenkanamu. Amugenda mutu ulidabe. Kubanga ye wali. Teba subula kuogera. Mumbuli na yomu NUP. Mubade neba. Hilda mani kiraga. Mulina ba. Jofle Rutaya. Mulina ba. Waluoyo walubaga North yani Abubeka Kawalia mulina bani musobola okubongerako kubonani ayoge asobola okwogera mu NUP. It's Rubongo ya erabo nabo eyo generation yabakulembeze bana Uganda egenda kufa ngeya abaru kwagobwe yafa banamboze kakati nabo mu bakomerera nti baluddeyo nyo mu parliament bagende tetucha ayagala nabano bwe kugenda okuba. This is the exact plan jetuba gamba jemuganyo kutegera mubuke kati